STV wale nyoku bantu wekumi dekulutimbe gangande. Gwenu okula chamanyi we natu labira mbutunde vienja uru. Omuli Masaka, omuli Lira, omuli Kampala, omuli Arua. Sakone bitunde vila labira na ebitu etoro de mugwango leo. Nama watu labira kumitima kana jafejenja uru mkula chamanyi. Edanga muli bantu bankizo nyoku bantu amaso mkera kugate kaku STV. Sakone okubanti musindika uwaka bonaba musindika. Tusima nyo era mwebali nyo. Nama wakero tukubira masi mprogramu za fezo nezenja uru mkula chamanyi. Program figured out echage nda dala maso. Tugeza kukulaba nchukubaganya birozo kunsonga ezigenda dala mu maso mu gwanga muno ensonga ezikwatagana ni entertainment ensonga ezikwatagana n'ebyobufuzi ebya kalicha sako n'ensonga zonna okutwalize wamwe tumulide tubadde twogera kunsonga y'okuwambibwa kw'abana Uganda abali mu kuwambibwa mu safe houses ez'enjawulo tugende kunsonga za Kyagulanyi omusango ogukuba nti ayagala okuba nti aguja mu kooti gyawaba gyateekayo nga ayagala okuba nti aguja ennaku z'omwezi lugu Februari nofusa kakano koti tena kubanti sali chimwede olwalero koti lwegeno kubanti etula okuddamu okuwulira okusaba kuno okwa withdraw of petition oba okujjayo okusaba kwe kale no awanono wetugenda okubanti tukirira ku nsonga ezikwatagana ne iPod ekibiina ekitaba ebiina by'ebyobufuzi mu Uganda muno ekimanyikiddwa nga Interparty Organization for Democracy ekibiina kino obubiina by'ebyobufuzi ebyenjalo bivuddeyo nga bigamba nti tugenda kubanti tukolagana n'ekibiina kino olw'ensonga nti waliwo ebintu ebitagenda bulungi mu kibiina kya iPod nga bagamba nti ekibiina kino kiri mu gavumenti kino no kiraga nti ebyobukulembeze saako n'obufuzi bw'eggwanga lino ddala bisuuka ku nsonga za party oba ensonga z'ebyobubiina biba nti bidobonkana nkyala full figure ensonga eyo y'okuba nti ababiina ebyenjawulo ebikwatagana mu iPod oba ekibiina ekyo ekitaba ebibiina ebyobufuzi ebyenjawulo abamu baagala kukivaamu bagamba ekibiina kino kya mukamaawo bagamba nti mukamaawo amaanyi gaalina ku kibiina kino togalabanga olowooza kino tekiteeka byabufuzi by'eggwanga lino kuba nti n'ekibiina kyennyini ekitaba ebyobufuzi ekitaba ebibiina ebigattaba ekitaba ebibiina ebiri mu bibiina by'obufuzi kyennyini tebakyesiga awo nno wetutuuse wetutuuse nzize nkunyonyola naye nkugamba nti okufumiintiriza omanyi bwenjogera ekigambo okufumiintiriza olabika tokitegeera era nja kusaba buli munnayuganda wonna wonna wooli oba munnansi yonna noonya akatabo ke bayita Reason has the World Masterpiece ka luzungu n'Oluganda okufumiintiriza nsonga ya okufumiintiriza y'ensonga enkulu nti ekintu kyonna nga tonna kikola osooka kulowooza biki ebiyinza okuddirira maaso gaakyo kubanga gwe bw'oŋŋamba nti ekibiina kya tojja oŋŋambe tojja kukola ki ekya iPod nti President Museveni alina amaanyi mangi nnyo kye nkugambe nti mwerabira ekigambo kimu nti Museveni ye mukulembeze w'eggwanga newa NRM yes naye ng'ate ye mukulembeze waaki kati essaawa ya leero njagala omugye mu kiti ky'obukulembeze bw'eggwanga ogame nti wa NRM naye ate wali mu kujjawo ajja kujjawo nga pulezidenti w'eggwanga ate nga chairmani wa NRM ye respect gyali era sekyute jajja nayo ajja nga omukulembeze w'eggwanga kubanga tebajja kumukkiriza kutambula ki nga bw'ayagala nti munna bibiina kati buli muntu yenna olugendo lwonna lwonna olw'okuwangula nga weesigamako okufumiintiriza tosobola kugamba nti ogenda kwegatta na kibiina kugenda ku iPod lwa nsonga ki ng'oyagala ensi ebeeremu emirembe olina okutuula ku iPod era buli munnansi abadde alinze akaseera ako buli munnansi abadde alinde akaseera ako nti ddi lwe balituula awamu ne beegatta bino byonna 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 ne ansa z'okubuuza kokya amaduuka ga bafulufiga abaana abaakwatibwa ansa zonna ziri awo nti singa bano batuwa ne beegatta tusooka n'okumanya nti omuntu ayambadde redi simulabewo omuntu ali mu yero simulabewo ali mu guliini simulabewo waba kye ekibiina kyo kyakola ki kyawagira buli muntu muleka awagire kyakola ki kyayagala naye twafuna okusomozebwa nti ali mu guliini akubwa ali mu yero akubibwa bw'ovaayo n'oyogerako ekigambo bakuvuma ne bakwogoloza nti oyogera otya oyagala otya Museveni ne gubanga lutalo ne libanga katala nti olina kuwagira muntu omu Facebook ne muzifula ebivumo n'abantu abamu bavane ku masimu abantu abamu balwala abantu abakulwala abantu abasinga obungi kati ekyo olwatuuseewo tebakyesigira ddala bibiina byabufuzi nadde ngezaako okulaba nti njogera ne bannayuganda bitundu ebyenjawulo mu areas ez'enjawulo wano mu Kampala ku nsonga ezikwatagana ne iPod n'ensonga ezikwatagana n'ebyobufuzi by'eggwanga lino nga bagamba nti kati webyatuuka yenna gwe tuleeta yenna katonda gwatwa gwe tugenda naye tetukyaliko nti oba ffe tuli ba DPDP eyogera bweti egumire ffe tuli ba FDC tugamba kisumuluzo ffe tuli ba UPC tugamba maanyi tewakyali bibiina obwesigwa mu bibiina bugenda buggwaawo olw'ensonga nti
boba gamba nti oba oliawo omukulembeze w'eggwanga lino n'akakiiko oba gavumenti eriko yesinza okwonoona ate opposition. Ate ng'egyonono etya? Nze nsuubira nti buli muntu ajja mu bibiina ebyo oba buli muntu ajja mu byobufuzi buli muntu aba alina ky'anoonya. Buli muntu alima lulimbi lwe. Era kye njagala okutegeeza bannayuganda nti ebyobufuzi byaggwa n'ebyobulu byaggwa okuwonda kwagga buli muntu adde ku bizinensi yakole. Buli muntu lima olulimbi lwe weekolerera ensi ogibaddemu otya era ogivuddemu otya. Ebyobufuzi kazanyo. Bwe tosobola kukategeera nsuubira nabadde nkyogerako ekigambo ekyo ebigambo ebimwayogeranga oyo Museveni Dandala oyo Museveni Yungwe kati ffe twalese Robadabasta ino ng'amba nti bibeera byakunoonya bululu si bwe waŋŋambye. Kitegeeza ki nti bw'oŋŋamba nti NRM esinza okuta opposition oba toyagala egite ewangule naye ekozesa amaanyi mangi nnyo okusigala mu buyinza esigaza amaanyi mangi nnyo okubeera nga ekyekuumidde mu buyinza kubanga n'abagirwanyisa weebali kati obadde oyagala ebeera awo ebireke. Abagirwanyisa bajje omuntu yenna bw'ajjanga okukulwanyisa olina okuba ne self defense ng'osobola okwerwanako. Ne bw'obeera awo n'atwala ekiwedde omwanguyira oyinza n'omumutama. Nze nawe tukkiriza nti Uganda egenda kubeerawo okusinga ffe kubanga tetuliiwo. Kiba kitegeeza nti mukamawo olunaku lujja kukyanga Uganda weeri nga ye taliiwo. Uganda efaanana etya nga Museveni taliiwo? Uganda yali etya nga Museveni taliiwo? Nga tonnambuuza bw'efaanana Uganda yali etya nga Museveni taliiwo? Mufune okusiima emitima gyammwe bwe gitasiime mugenda sisigala nga muwonoona. Akoze ebintu bingi atereezezza enguudo atereezezza amalwaliro. Lwaki byeyogerako gwe wandibadde ng'okola ku ttivvi? Eno ttivvi yandibadde wandibadde ogikola nako. Lwaki oyogera ku nguudo yokka yogera ne kula mbongo omuntu? Mwabavubuka mbaddewo mutya? Era nze nnenya Pulezidenti Museveni. Museveni yakola ensobi bbiri ze mba mumunenya oba ssatu. Yaleeta eddembe lingi nnyo. Yagema temwafa. Owulira. Ezo nsobi kati andi mmoja mumunenya. Oba yaleeta eddembe kitegeeza eddembe bwonna. Ati ye mumunenya. Kubanga kye mumuyimiriddemu ne mutuuka mumunenya. Ekya nti Museveni abagaggawazza nnyo. Kino kiri kuliko disimayi lwaki buli mugagga mu muntu bwagagga wala ng'atatandika okuwalana mukama we. Misolo mingi abantu bakaba. Misolo mingi abantu bagagga. Abantu bagagga nnyo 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 nnyo. Ate buli agagga wala awalana mukama we. Ekyo kiri kuliko di. Kubanga nawe kati wano oli ku TV ya mbuga okola n'ojja kola emyaka ebiri esatu ng'ofunye ssente olaba osobola okola TV. Mwekwata abavubuka basatu muveewo mugende. Ningo bwavu bungi mukyala Full Figure. President mumwabudde mutya ku Museveni? Bw'atakola oli mwava akola zina. Gwatakola oli mwavu. Anti abakola mbugu bi. Njagala okutegeeza nti abaavu baaliwo ku mulembe gwa mine kwa bote baaliwo era baasigalawo. Ne Yesu bwe yajja mu nsi muno yasisinkana abasirusiru. Baali bangi nnyo yagezaako bazibula amaaso era abasirusiru yabalekawo baamulemera baalekawo. Owulira bulungi? Yesu yalekawo abasirusiru. Amalwaliro ga gavumenti ogatuuka mu. N'abaavu baasigalawo. Enguudo ezi. Kakati n'obwavu bw'oyogerako ku mulembe gwa mine waaliwo bwavu. Nga bungi nnyo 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 bukutula n'empale kwa mwakubanga ebiraka nawuliranga ekigambo ebiraka ku mulembe gw'obote waaliwo obwavu obusufu ennyo nga n'engatto muzikuba ebiraka ku mulembe gwa Museveni mwambala mpya. Abavubuka bakola 7/8 nedda laba butumira bw'oyambadde ku mulembe gwa Museveni mwambala mpya ku mulembe gwa Museveni emmotoka nnyingi nnyo gyamu mungi ye problemu. Jamu muyitirivu nnyo nnyo kuba emmotoka nnyingi. Ekireetedde jamu okuba ennyingi si mmotoka kuba nnyingi wabula nguudo. Olika kikyamu nguudo ntono kati kisinziira ono olika kikyamu. Enguudo buli lwezibeera entono enguudo nga teziyisa na mmotoka ssatu wabaayo wajja kubaawo jamu naye singa enguudo zi. Tobuzaabuza bannayuganda tobuzaabuza bantu bannansi balaba gw'obuzaabuza gw'obuzaabuza. Nze nsobola okugamba ekigambo kimu ti Pulezidenti Museveni ensobi ye. Ensobi ya Museveni n'omusango gwonenya Museveni naye kiri tukidduseeko kugaggawaza bannayuganda bannansi ne bagaggawala nnyo jamu n'afuuka mungi nnyo nnyo lyayimira mmotoka n'agisiba jamu onabeera mujamu n'avuma mukyala Full Figure emirembe mingi nnyo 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 abantu abadde eddembe bakola bye baagala olina kuba gwayagala n'akuyawo ekyedduka ly'omuntu. Emirembe miyitirivu tukusaba ogikwatemu era abantu wabagema tebaafa ne bazaala mwana omu alina abaana kikumi omulala alina kinana famire ozuwulira. Tuli kinana mbatano tuli kyenda ku Entebbe Express Highway teruliko jamu lwa nsonga lugazi. Naye enguudo ez'awansi ziriko jamu lwa nsonga nfunda eshimba tigezaako kuba nti nkulaga kwa akantu ako ekireetedde jamu. Ovuga mmotoka ki? My question is ovuga mmotoka ki? Sirina mmotoka gye nvuganya. Tolina mmotoka gye ovuga. Ku lugendo Entebbe Road ogambe luguudo ki? Express Highway. Tekuyitako taxi. Tekuli nnyo jamu. Ogenda yotya? Lwa nsonga emmotoka ntono ate n'owansi. Tekuyitako taxi. Kuliko taxi? Olulaba otya? Tolaba nti atamanyi tamanyi tamanyi
toyina motoka oyogera express highway tekuitako taxi okati onnyonyola ki deka fa abayitako tukubulira abayine motoka ezafe abevuga tukubulira mwaba tonanti echi bwana kukuliko jam olwensonga nti nse gagga wadde nzoba omunne motoka 13 kulugodolo express kuliko jam yes eh nchala full thing tomanyi njagala ogende ku kusawa 2-3-4-5 nga tujye Kampala nolwe gulonga tunyuka tomanyi abantu bagagga Museveni wagagga wazensi yensonga wachi katotandika okumanyira omuntu nti aina lyata lyakabenje asiba ku beach nga gwoina nakasero lyakaunga nga yali ku beach ali kugundi ali mukujoga muzayi Museveni tafuna nko nakasera nti awumula nti agenda ko kuumula zese nko president nti agenze munsi yegundi kuumula ko mboba muzayi Museveni yote yako zali musaiti yako sawumude teruli yone ku sande ndabala abantu nemwe mugenda ku beach nemuumula nemugenda mu California mu holidays nemu spending a cent because ensi ngaga muina cent kati mtu gamba cha kati mwafuka balaye ba Museveni kubanga mwaga gola yensobye yakola mchalo free olo za abantu bacha kiriza mu political parties baba kiriza kati mu mungu ngafa bakiza nze nzikiriza nnyo mu NRM nganze ate nzikiriza nnyo mu chintu chinomu nzikiza mu president Museveni olwenso nganti ntula na ine njoge ne mulaba nga buli kimwa kyagalize gwanga buli kimwa yagale gwanga itambule buli muntu amwagala kyenkanye nebe nabe mulaba ebidi wonti bakutte gundi bakubye gundi tayagala kulumya muntu nomu buli kintu akikoze sente nga muzimu wa Museveni kyagula na sati bwan buli ki buli kitongole akiteeka mu sente mulaba wana emyoga buli kimwa akiteeka mu sente abavuka mbawe sente bakole mu wole wano na yabo baziteeka political parties abantu bakyazikiriza political parties abantu bakyazikiriza kati abantu wagira bubwa nganzo wa NRM yati abantu wagira Museveni nganzo muntu wa NRM amanyiti secretariat secretary general ye Kasule Lumumba ayimide ku mazima na wenkanya nzikiriza mu NRM nganze ayagala ekibiina kya NRM okusigala mu buyinza kwata tunaba nakulowooza kuva mu buyinza olwokuba nti sekutale jeno mwetegefu ate mwetegefu atali ready kubanga aweereza ggwanga aweereza nsi ye kakati ab'ebibiina olwansonga waki wakyabikiririzaamu ekibuuzo ky'omuza ky'abaana bato nkugjayo nawe olemeddeyo kyeyoleka lwatu nti abantu bakyakkiriza mu bibiina kyagwanyaze naleta nuupu ne mugibuukira temwalonze amuli ati najje ne mubukira katumba bwe yaze kubona nani yafuna zero anti abava mu bibine mulaya yafuna zero kankubulira abava mu bibine byenja listen to me abali bava mu bibine tunula mu kamera yo garanti gundi yafuna zero tsoka tudde ku bintu ebyo ntye bibine tabacha bikirizamu kyelele kama tunte bibine babikirizamu kuba na bapate zaka jaba katumba bayi bafunya abantu katumba tiyaje banansi baziba independent bafunya abantu abantu abava baba abagundi ba bani bana masajja bagundi bani bawire mayambala bawire mayamba bafunya abantu nedda njogera bajide mu parties zabo bana nga muntu yafunya abantu tumukunde yafunya abantu kiwa ani pa amuriati yafunya abantu yoweri kaguta Museveni yafunya abantu Kyagulanyi yafunya abantu zona pate kitegeza abantu bakyazikiririzaamu lwaki wa independent say awangude heyo ansa tojimbuza kubanga na no muntu ajiraba nayo nkakiraba kati ayebibina be basinze eyawangu da yali wa kibina nawo ku yali wa kibina nawo kusatu yali wa kibina nawo kuna yali wa kibina nora oraba dipi naye kya ina abantu bayo nga bali ba dipi egumire nga newo mukonkonna enkumbi ajikuwa ku mutwe era bachajja ku kadezo ne basima atira wangula zona opposition boba wangula wali aba dipi aba wangu de mu bifebimu wali aba nuka bangu de mu bifebimu wali aba nale mabangu de mu bifebimu era nga no mpamuza kwanga abadde wa ena yes kitageza ati kitageza ati ebintu babe bache bina bacha biwagira buli aba FDC aba NUP aba Jema aba DP bona bagala fuka bagala kuba bakulembeze begwanga limu naye chebuzibwa nti ate chibine ekibagatta tebachikirizamu boke nyinyi tebasobola kubanti vega tobolya abata omuntu yena inanga takiriza mu kibina ekikulembere bibine ebyo oyo abera munnanfu stese kame ko kufumintiriza yensonga kugamba nti osoma katabo chechi yensonga chingamba nti okufumintiriza yensonga enkulu ensi yonna kwetambulira kubanga bongama nti no oli wa kibina kya jema ate ayipotogena jigendako kitegeeza bonga nti oli FDC toyaga airpod kubanga Museveni mwali kitegeeza gotoyagala minembe mu ggwanga weesigame ku kutabatabula ggwanga toyagala nga ku nsiyo olw'ensonga abantu abamu beesigame ku kutabula ggwanga nti bo balina ababavujjirira omusimbi abantu abengeremu endala
Nadala basajja abazungu batumazeke eminembe. Nalabe ye wana inside mukulwana simanyi lwaki bagenda kweyo ne besiba ku Uganda ye eminembe. Myanmar. Myanmar. Bali mukulwanagana sinabala bali nyayo. Ne bali ku Uganda. Ekyo kiragaba na Uganda nti nebintu ebyogerwa nebita ku Facebook. Ebigambo gambo bana abantu abali yabasanya lobungu abesibide mu zifiriji. Abali mu winipot abe wamba abali meriano okudde ewaabwe. Bebatambuza propaganda. Nti ziri ensi kati nga Miami yeri mu lutalo nga Amerika tena genda yo. Ati na Amerika tena kyetugamba ensi zikula kwa nyewano zi China zekati ze zinambe mu lwa kwa mutya byogera. Ze zinambe mu kati. Na ye mbera yo wetuva ku nsonga. Nene mwogera America na America na Europe. Obavu bungi abana bali mukatanga basi. Obavu singa bungi singa temuleka nya ku masimu. Singa obavu bungi singa tena sende zigwa data kudda kusimu kuvuma Museveni kuvuma furufiga kuvuma badjo. Singanga bwavu bungi nawo basobola n'okufuna data n'ofuna n'obude n'otwana ekyo kopo kyakya aine chapati n'ongolokota kitegeeza oli mugagga muzibu be batono abo okumanya obugagga katika abana bali mukatanga deka nkunyonyole abana okimanyi bulungi abana bali mukatanga boyogerako katika nkunyonyole mwana wakatanga mumu byogate mbimanyi famayi lwaki abantu batuwagala nati tuwagira Museveni tuwambala iron tutambala mugwanga olwensonga tumanyi ekiri ku ground gwe tomanyi nakugamba buzwa tulina abana bali ku ground abo baganga listen to me. Omwana ali mukatanga goyogera ku gagga muvundo. Wanji? Omwana ali mukatanga akera ku macha. Na atumia kusawa emu atumia misekato jine jakana kanana eji naje yocha. Na maana atumia mafuta gennyonyi gagumu kitundu nanusa. Mukatamba labamu obuntu webuti. Huh? Bwanusa. Yes, ezo meka. Kusawa 5. Na atumia chichupa cha mazaba yakirira. Banywe bichupa bya mazibi ne biwanvu. Ebi. Ezozo na sente. Kumukaga ite chikomando ngewe muluma iyo program cha chikomando cha kanana cha gunchirimu amaji chirimu bijanyalo chirimu simanyi pizza simanyi bichibichi baina watabo bachitabikawo nachiita to test speed ndi mukatanga sagara cross speed ndi mukatanga chenkunyonyola njagala ali ku TV ali mukatanga wemba chinimba njagala je wan kusawa musanvu munana mazoku musanva mazoku le chikomando cha kanana bitano anyo deke uchoya mazibera bisatu aite nkola baleta matu 18 olubogendo dula saa 9 munana ruluye no weruti enkola yo buliwejja enkola ya mitwale bine kitundu gumu kitundu kanana 35 kwetandikira enkola yo ine 3 olunaku sasa bijoke enkola yo ine kubera ku pike oba bigiji kibata mayirungi tebagaga ya makalu bagagaira ko bigiji wagumu kitundu basaketi etandikira ku kasanve bi mabitunda ko bimanyi mbimanyi nabwo ngira mbitunda kwa biri musente mbitunda nakati mbitunda biri musente banywera ko koko coca cola abana banywera ko sprite ono soda bere omweru yeru abana banywera ko pepsi enkunkole eyo nenga ne bigiji gwaide wa gumuchitu kati ndi ku mwana wa katanga go gambo mwavu todanga muno mumanyira todanga muno mwogera ko mwana mwavu anusa mafraga nyonyi awensi bajivako kakati anti bagagga bavundu gobeyogera to imanyi nzende kan kumudi omwana goito omwavu yalonda ebichupa oba alonda chokolo gogo ito omwavu kugambe program ya Museveni kugagga wazaba na Uganda gompakanya kuba mwate mubera yo mu mutu ulano mu ZS chovola obuzi wa president butamanya ebe bintu kwanga ministers tabasoda kuimugamba tebasoda kuimutu sako na kumanya chili mukatanga koyogera omwana wa mukatanga goyogerako njagala nsinga ebintu bino kumanyanga abera mukatanga avya nyonyoje nyonyoje basecho kugame nebe bintu bintu nda kwa daba bingula ko ba mukatanga ajanga mchafu na sumulu nsa wata abakonda bichupanga ine mitwala 28 abakutunda bichupa bie ebima bima abakonda chokolo alonze bichi enaduga naye nga ine mitwala nga nsanvu na gamba kati mpa pike wa gumu kitundu mpenko ola yena 3 mpe bichupa bya mazza parkinga gende mulungu mbule business singo kola Atebo lunako atebe na time table. Kata yes, bwa mata na damu na anyokerako. Atanya sigara anyo Alex. Alex omnyo gwa Alex gwa nusu lukumi. Abalabana ya Daniel bane gwa bitano. Abalabana ya Daniel wa lukumi. Bwe kati wate wa mala na teka mu enkola. Na manyanga na teka mu akayaga kenyini. Omusokoto gwa kanana. Yoyo mwana omwavu wakatanga gwendiko. Kati mulekera ugamba Uganda anti njavu. Tulemeddwa kufumi intiliza. Ekifana nti tukiteke ku nsi. Tetwali tukame kufumi intiliza. Kati tuvudde mu katanga. Tuzze ku ba gentleman breakfast wa day maker. Wa day breakfast ya maker. Abavu bebanji. Tewali mu Uganda temuli mu muntu mwabu. Ntiddamu eriwa. Ali mu mbere mbi avuka boda. Mwana wa boda ali emirundi 12 olunaku.
Balia. Roi, mais on a pas de balle. On a full figure. We're talking is aunt Walia Limberi. Ari mumbere mbi kubanga tafumintiza kubanga buli munna Uganda buli muntu woli onango oli munansi ngo ine mikona ngo la government uliriza buli muntu oli capital wansi gwe capital gwe kenyini buli muntu yenna wali oli capital nga wese kama kufumintiza kubanga abantu banji bawade ne business ne zibalema olonso nga tafumintiza kasoko tuli wansi ku board gwe kenyini tuula webu lili we fumintize nze ngame tunda mayunji ganga nze unaku nyuka ne mitwa 13 tunga magoba. Yes, si tu rumam, c'est nobo budala wange bulinga 10 nobo. Nduzimbe mwa mayumba. Abana ne bava ku mulamwa mwa masomero babagana okulya mayirunji. Katuto ba business ekola bagana onyana woga kweke otya. Katuina kantu bakaita mijaji. Tukatunda nusu kanana kali kanana katikali kugumu 2. Nemchala fulufigo limu kutunda buntu bo wano otani sokwe ku biro bulango. Asi ku bulango njagala kulaga bavubuke kibatende ngaba bavuka anti bavu. Mijaji sira nko msaji mkuru wa Mungu lako bavuka na baboda boda era wagenda nyo baboda nga kuvuga nga tayogera abaka tadeyo mijaji akantuwe katika agumu 2 akakantuka subula emitwala 2 mwena kali ku mitwalo mwenda ne kayingira 12 15 18 22 mwena nayo mbagamba nzana soka ne kavaka ngasikya kasubula ne bangamba katene wena kana agula 2 ebitu genda kalya. Abavubuka bakoze batyo okwejja mu mbeera gwe gyogamba. Bafumiintirize. Batule ku bodi bafumiintirize. Gavumenti ekoze kyo kubayamba. Gavumenti wene bamba ne wene kuwa kapita afana na tanga tofumiintiriza. Ensuwa y'ensi yonna yonna n'okukula kwa n'okwejja mu bwavu wesigame ku mazima n'okufumiintiriza. Kasomu tafumiintiriza. Singa abaana abali mu makomera bafumiintiriza ne batakuba bantu mu nnyondo singa tebaliyo. Naye abaana b'abandi abo nno bali mu kwogera kwezo famili z'abantu abo batata b'abaana. Yes, gye balera bakaba. Tebafumintiza olwensi nga tebalirira mama we. Gw'oba ogenda okunkuba kikonde, sooka ofumintiza obalire mama we. Gw'oyinza okuba togenda kukaba kuba agenda kusiba. Mama we agenda kukaba ng'akunoonya. Mama we agenda kukaba ng'akunoonya okujoonya sente zigenda okujanjaba full figure. Gw'okuba ekikonde. Bw'ofumintiza tojja kunkuba. Owulira muganda wange. Kye nkugamba nti tusooke tufumintirize oyokeze edduuka lyange. Lirimu sente mmeka. Bw'ogenda kukwata kamera we ziri za luguudo ze ziraba sikuwayiriza. Abana basingo kwata kino kanchi bagambe baba labira ku cameras kiri kuliko de mwana mujukiro mwana flanka humula mirembe mukama akumuze mirembe mwamula mukatambi ngafumite motoka za police ngachagula nya mulaba ngaba babu zaza nokuza bona yogera no wati nafumite motoka ya police omwana akuba wa police oluinga mulaba bobi yanga mwamula mwe nimba jalumba ngaba shirikale gwe ngwe muti de mwe mwe musajja mu musajja ali mu uniform. On a besoin que maman l'engage. Kula ko ba di pisa ma amayi injana gakwa kula ko. Ça j'ai une pisa na tamukuba. Tiba fumi intiriza. Wo mwenye msajja gw'okumukuta buko eche kyambalo chikwatako bukwasi we chikukubya fumitiriza nacha kukwela kukwela kibavilide kale tunulira ku nsonge zivi kibavilide ku mirembe mingi chenkugame ti president Museveni chemunenya ensobi zili satu oba bili emirembe ji too much that is one jeji bako sebi. Kwanga uno gambi bako mire dembe abavuke dembe abana ogena mu koti ogena balete densonge yo obati vumutya abana abana abagobere babengera obutali mativu obukugama tigendo begu wafuna manya gamenye duka lyo muko ekikuvira ko kuvayo gwenga go nova no gama ntize sigera kukirizga na abayimbi bwe bacho bana muimbi bwe tulansonga koze bwati kitegeza abakoze chali chitufu go ko kuvayo kogera ngabo otero kuvayo ekipira ko abavubuka abo okuvayo ne beisa mu ngeri je beisa mutere yagala kuvayo bamukube masasi tere kuno yali alose ku tedi kuno yali alose bia minundi mingi kategeza nti oli ekimujja iwa butali umati njagala katika ngwereza ugendo wabule bakama abo obo oli awo ensonga zino bazitezo oza ensonga bazimani ensonga bazimani ensonga zino nenda ensonga ti ensonga nga chichi ensonga nga eliwa zeino kunonyereza kwe zivira kwa bakubuka bazo nze nakugambi yegame mufuka nti vayo nagaba kati wabera wo nga nze njagala okubanga njagala fina ave ku bukulembeze bwa uma ne mvayo nentandi ku musojja aveo nenga tena chakoze nganange njagala kifo ngabadde mukulembeza mulungi uma ajikutte bulungi ne nange kifo nkyagala owulira nina muna akasente kange kuba ndi mugagga kyenga ndi problem ya Museveni kugagga waza bannansi bannansi bagagga eminembe mingi yabage mate mwafa bya bizibu Museveni bayita mugwanga ngatuumba omba obaka kibo osobola okuba nti owa bavubuka abali okuba nti besobola bavaayo bekolera emirimu gyabo n'okuba nti bagatetofaali mu kukulaakulanya eggwanga lino
abanansi njagala bagamba kigamba kyonna bavubuka nti ensi giteke ku mutima teka Uganda ku mutima Uganda is first because Uganda twagisangawo ebiro n'ebiro byaliwo tugenda kugirekawo ne mukulekawo kwa Uganda togirekawo maziga ne bakadde bokubalekera bizibu oba family yo babajja kukubofe ujafuna obutali bumuwole male bana banje bafide mu bintu bine ngate bigasiza era ngate baganyudwa mu ngate umukino mu yaganyurwa kubanga baberawo kuyisa we cyange gwe no kifunyamo buzimu na inganze ntisigala mpisawo nga nawe mfuniramo kati Uganda twagisangawo tugenda kugirekawo njagalo bategeza nti Uganda singa bana babufuzo obunene Uganda singa abantu bali mu parliament obunene mukirize mugane mukimanye nti akaza nyoka ebyobufuzi kaba nache malira abayinonyeze ebyabo cyeyoleka lwatu parliament bwetuula batesa ku sende zaabwe batesa ku moto kenkadde bagale moto kaza milioni bisatu omuntu wa kusaba akalulu agamba tuzze bakolera era nze singa ni mukulembeza gwange era president yemusaba basoke bakwata abaka parliament babateme sente badde ku milioni bbiri bbiri ate wawe simba ugamba zekolera bantu naye kibasumbwa n'okuba litakajanja n'okumanyira abantu ze sente ziri mu parliament era mu obweza asifuna bilioni omubaka afuna milioni meka meka bafuna ez'okusoza okweza kiso nkusaba teka Uganda ku mutima Uganda is first ensi yo n'abantu ensi enyuma bantu kwagwa musubuzi ojja kwagala okutunda ekintu kyo mu bantu togenda kyonna bona n'olwekyo Uganda kiteeke ku mutima ebeere namba one ensi ne munnansi muteeke ku mutima otwale eggwanga lyo mu maaso nga weeyisa bulungi nyongero bategeeza nti abantu abaagala pirawo oba oli waka tosobola kutambula genda kwekyandye mu restaurant wali wa Haji Haruna oba kuba akasimu buli oli pirawo buuza kibumba akweka pirawo ati bakuwerako n'omugati wali omugati guta kitoke bread abali ku pizza bond buli lwakubiri ogula pizza emu ofuna bbiri ne Brenda Bridal bitte world yakoze etabi enalya nadala baganda bafa bagaga batagala jamba batagala kindi muyenga ludda waludawa etabiri linnaalya musobogana mu Brenda Bitte World ne bakolako okubanyiga okujjamu embalaba okujjamu ki jjukira nti omwero asigala mweru omuntu gava asigale nga muntu gavu naye ng'onyiira nnyo sikinyo nungi so Brenda Bitte World gyetande osobole okulabika obulungi kale obadde mulabi mulungi okuviira ddala gye twatandikidde n'okutuusa kaakati ekigenda mu maaso nga bwekirala ku screen awo omusango okusaba okujjayo okuwaaba kwa Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu kugenda mu maaso ali ku Supreme Court era tugamba tukutuusaako mu programu zaffe ez'enjawulo obadde n'omulabi mulungi okuviira ddala kye twatandikidde n'okutuusa kaakati nga tugezaako okulaba nti tuwumbawumba ensonga programu ebadde figured out ndaba baganda bange wano John Ssempijja ssaako ne munnange Saika Yasin Ssekalala bazze okuba nti batutuusa sako ebyemizanyo zakiriza mbenga kusibulira no wabulanga sinaba kuba nti nkusibula nkujukiza nti akantu kamu Uganda first chalafunfiga chayogeddeko Uganda yesoka gomvubuka nyingo inacho nachogenda okukola jukira nti Uganda yina okuba nti yesoka ate jukira nti Uganda twagisango era tujja buli munnasi mugamba yesoka tugenda batu sinkana olunaku lwa lojaba lwa Friday tubenga tuddamu okuttanya ku nsonga zinaba zigenze maso gwanga zehasifu sekiunga mutabani sabasajja kabaka wangali ayi katonda kunkumire weraba.